Weewaawo akati omwana yo mu kifaananyi aliko amabala ga mirundi ebiri, aliko ebbala mu butonde bwe eriddugavu kubanga mwana muddugavu, aliko ebbala mu maaso ge eryetondeseemu erifaanana langi ey'Abazungu. Omwana oyo babeera balungu nga babanja mu kika. Abalungu abo muba mwazaala abaana okuva ku mirembe gy'abajjajjammwe ng'esatu, abaana nga bajja oluusi babayisa mu Kizungu, tebamala baana, abamu babuuka bubuusi. Akati abaana bakomawo be bakola amabala ago mu baana ne mu bantu abakulu abamu, kiba kitundu kya busungu. Bw'obeera omuntu omukulu oba mu kika kyammwe ng'eriyo omuntu alina obutonnyeze, waliwo abalina obutonnyeze ng'obutonnyeze obwo bw'ogenda okukatunuulira mu katonnyeze omwo kafaanana langi y'Omuzungu, najja atobeka obutonnyeze buyitirivu nnyo ne bujja mu mumera omubiri. Ogenda okwetegereza obutonnyeze obwo we buli nga galinga magondogondo oba mabala, abo bonna balongo. Amabala ameeru oli ne gamulya ne galiiramu amaaso ne galiiramu emimwa, ng'ebbala eryo we lyetadde oba we lyetondese wafaanana olususu lw'Omuzungu, abo bonna bonna balongo. Abalongo abo babeera banyiivu. Lubaale wammwe mabega eri abeeramu ekitundutundu ky'abajjajjammwe abaazaala abaana abatatuuse nga bali babiri ng'embuto bwe zivaamu ez'abalongo. Abalongo abo embuto nga zivuddemu tebaaziikibwanga mu ttaka. Abalongo abo baafugikibwanga ku mayirikiti, mu ttale, mu bisaka eby'enjawulo. Kasita baasangangamu ekisaka nga kirimu ejjirikiti, abaana abo baabafugikanga bufugisi mu nsuwa ne bagibikkako ne bagiwummuza ku jjirikiti. Era kyova olaba nga bwe tuba tuyita abalongo mu bika tukola emitendera esatu. Tugenda ku luzzi olw'enkoma, ne tugenda ku lusozi oba ku ttale ne tusaba ddungu abaana, ku luzzi ne tusaba maama Nnaalongo abaana, ate ne tumanya tugenda ku jjirikiti okukoola abalongo abaafugikibwa mu nnyumba omwo. Akati abalongo abo baafugikibwanga mu nsuwa ku mayirikiti, oli bwe yajjanga ng'apaala oba mukwata nsenene ku ttale n'olingiza mu nsuwa eyo, wafunanga akabonero ak'okubeera n'amabala agalinga ag'Abazungu, kye tuyita okwokebwa abalongo. Ekitundutundu ekyo kya busungu. Omwammwe mu kika kyammwe mubeeramu bajjajjammwe abaateekerera Lubaale omuliro. Akale ekitundutundu ekyo eky'abalongo bwe batyo bw'ozaala omwana bw'atyo n'atobeka amabala ago ne gamulya emimwa ne gamulya amatu oba ne gamulya amaaso, abo bonna balongo. Bannassaayansi bakiwakanya nti obuzibu obwo waliwo akawuka bannassaayansi ke bagamba nti kabeera kalumbye olususu. Akawuka ke kagenda kali olususu ne kalukola bwe katyo. Bannassaayansi nno ssaayansi waabwe abalimba, kubanga oyinza okwegendereza mu mmandwa oba mu Lubaale, emmandwa ekusaba ensumbi n'ogiteekaawo n'oteekamu amazzi nga togisaanikirako wadde ng'ensiri gye ziri wadde tiziriiyo, naye amazzi g'omusambwa tegafumbibwa. Amazzi g'omusambwa bw'oteeka mu nsumbi amazzi nga mafumbe, omusambwa gukkuba bukubi. Era omusambwa gukugamba nti ffe tetunywa ago, amazzi bwe bulamu, tunywa amazzi mabisi. Bwali bujeemu bwa nsi okugenda ku nzizi n'osenako amazzi n'ofunamu obuwuka bwa malaria oba typhoid. Kituufu amazzi agatali mafumbe galwaza abantu. Kituufu bw'ogenda ku luzzi olw'enkoma n'onywa bunywi mazzi, amazzi ago gakulwaza omusujja gw'omubyenda n'omusujja gwa malaria. Lubaale atugamba ki? Okuva abantu lwe baaseseetuka ku nnono ne basuula obuwangwa bwabwe, edda byaliwo nga bw'onoogamba nti n'oddira oluzzi Lulamba n'oluyiwamu obutwa, abaaliwo emirembe egyo ne bafa. Tewali kiriwo kati, kitaaliwo mabega ku mirembe giri egy'abajjajjaffe bali abaasooka, emirembe gye tusoma mu bitabo. Enzizi zaatiikibwangako obutwa oba amazzi agaawamu, abantu ne bafa kirindi. Edda waabangawo okubonerezebwa okuva eri Katonda mu bintu eby'enjawulo ng'okukolimira abantu, nga bw'owulira mu nsi ez'enjawulo ez'Abawarabu, ensi ez'Abazungu, ensi ez'Abamisiri. Katonda yasanga ekibonerezo n'atta abantu byalo na byalo, naye olwaleero ebibonerezo ebyo byavaawo. Kati batuyisiza mu ndwadde. Obutalabika buleeta ndwadde, nga bw'onoolaba obulwadde obwa mukenenya, obw'enziku, obw'empanama, obw'ekinyenyamutwe, nga bw'onoolaba obulwadde obw'Ebola. Ekirwadde ne kigwa ku kyalo ne kisaanyawo abantu abasinga obungi, bagenda okukizuulira eddagala ng'abasinga balugenze. Nga bw'onoolaba coronavirus bw'anajja n'asaanyaawo abantu ettundutundu kumpi ku nsi, quarters, obulwadde bwe butyo. Kati bibonereze ebyasigaliro tutuukako.
kati abantu tebakyasaanyizibwawo, abantu babalekera okutegeera n'okumanya, bantu bezuule beenoonye mu mbeera bw'etyo. Kakati mu kitundu kino eky'amazzi, bannasayansi bakugamba nti fumba amazzi, tonywa amazzi gatali mafumbe, tonywa amazzi mabisi. Kituufu, amazzi gonna galimu obuwuka. Obuwuka bwava ku ki? Obuwuka bwava ku bujeemu. Amazzi gonna ensulo ne bwe ziba zireeta enkya n'eggulu n'onywa amazzi amabisi, ogenda okulaba ng'olwala. Kyokka ekyewuunyisa, amazzi gennyini ag'enzizi, omusambo bwe gujja ne kugamba nti nteeraawo ensuwa yange, onteeremu amazzi ag'okunywa. Amazzi nga bw'ogajje ku luzzi bw'ogateeka mu nsuwa, tomala gayisaako ku kyoto. Kyokka ate bw'ogenda n'okutama obukutami ku luzzi olwala. Amazzi gabamu obuwuka bwa malaria obwa typhoid. Naye ate abasamize, Lubaale bw'amusaba ensuwa oba ensumbi, amazzi agajja ku luzzi kwennyini, bannasayansi kwe bakubiriza abantu bafumbe amazzi, n'agaleeta butereevu n'agateeka mu nsumbi oba mu nsuwa oba agajje ku nnyanja. Amazzi ago omusambwa bwe gukka kwe gunywa, naawe wennyini asamirira omusambwa gwe ennyonta bwe kuluma kwonywa. Bannasayansi waliwo ebintu ebimu bye batayinza kuteebereza, wadde ng'obwongo bubeera bwogiwavu, wadde nga babeera basomye nnyo, wadde nga babeera balina zi masters. Waliwo ebintu ebyabalemera ddala bye batasobola wadde okunukkiriza, wadde ng'omuntu aba mugezi ng'alina sayansi amala. Gamba ng'emmandwa okulinnya ku mutwe, emmandwa n'erinnya ku mutwe omuntu mulala n'emmandwa ndala, omumandwa n'etuula ku muntu ne yeeyambisa olulimi lwe lumu olw'omuntu, omuntu n'abako ebintu by'ayogera by'ataamanya by'ataalabako, ebintu ebikusike oluusi nga birina kumanyibwa bamanyi, oluusi birina kumanyibwa bantu bakulu, ng'omuntu bw'anaalinyibwako emmandwa n'ayogera ebyaliwo ku mulembe gw'abajjajjaabwe ate nga ye talina kyamanyi nga mwana bwana. Akati bannasayansi balala n'ebya Lubaale birala. Bannasayansi bantu basoma busomi sayansi naye nga n'ebya Lubaale birala. Omusamize ye muntu anywa amazzi okuva lyatandika okusamira nga tagafumba, era nga ne bwanywa amazzi g'amacupa ga Lwenzooli, Lubaale anyiiga. Lubaale ayagala anywa mazzi gali g'ateeka mu nsumbi. Ensumbi zibeera wawo wabweru n'ekubawo omwezi mulamba ng'erimu amazzi naye ng'omusamize kwanywa. Kale no ne bino nayo bwe biri. Akati abantu abalumbibwa amabala gano ne gamalawo emimwa, ne gamalawo amatu, ne gamalawo omubiri gwonna, oluusi ne gakwata ku liiso, omwana najja abeera n'amabala amabala abiri, ebbala eriddugavu n'ebbala erifaanaganira ddala olususu lw'Abazungu. Bannasayansi bagamba mbu kaba kawuka akaba kalumbye olususu mu kitundu ekyo, nga buli we kalya kaleka weeruse nga weeru. Ekyo nno kikyamu mu buwangwa n'ennono. Abo balongo. Abalongo babeera banyiivu okuva ku mirembe ng'esatu nga banyiivu, era abalongo abo be bantu b'osanga eyo mu bika ng'akoze ekibanda ky'embaawo oba dduuka oba lirimu akeedi oba biki, n'osanga bizinesi ze nga zaayidde, oluusi ebintu bye nga byayidde, oluusi ne muteekawo ebintu eby'enjawulo ne bikwata omuliro. Mu mbeera bw'etyo oba oguze emmotoka n'ekwata omuliro. Abo nno mu kika, wadde nga muba temulinayo mwana alina bbala bwe lityo, naye n'abalina ebbala bwe lityo, abalongo abo babeera bakulaga kabonero nti tuzaaliddwa tuli banyiivu. Olwo nno mubeera mukubirizibwa okuzzaawo ensonga zammwe mu kika, okuggyawo obunyiivu obwo obw'omuliro, kubanga ekyo abalongo bakireeta ng'olubabu, era amulabyeko naga nti oyo abalongo baamwokya. Edda bwe walingizanga mu nsi weefugikiddwa ku jjirikiti wafuukanga bw'otyo. Abantu kwe bajja okugamba enjogerega nti abalongo bookya, oyo baamwokya. Kituufu kyaliwo abalongo nga bakyafugikibwa ku mayirikiti, kubanga abalongo embuto ezivuddemu tezaaziikwanga mu ttaka, baateekebwanga mu nsuwa ne bafugikibwa ku jjirikiti. Naye bano abajjanga bapaala oba oli asenyanku n'alingiza mu nsuwa eyo, yafunanga akabonero olwaleero akakuba abaana akati oba abantu abakulu. Akati olwaleero kyava bakugamba nti oyo abalongo baamwokya kuba busungu bwa balongo. Kati ye mwana ono ali wano ow'ebbala olususu olulinga olw'Abazungu ate ng'ekitundu ekirala kiddugavu, abo balongo. Era oyo aba mulongo wa kiwanuka mu katundu ak'obusungu. Era omwana oyo bw'omuzaala mu kika mulina okwenoonya ne mwezuula, wadde omwana oyo akubiddwa amabala ne mutereeza ensonga zammwe eza Lubaale, ne muzzaawo obuwangwa bwammwe mu kika. Bubeera bubabanja naye nga businziira ku balongo wansi, kubanga babeera banyiivu. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.